Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira simba lero bino binjogera byakumoyo tobola omutima gwange munda gukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo ebirabo bye tuleetera abazadde alhamdulillah era ebyesimba era ebirabo abazadde bo bye basinga okwagala okufuna era mu busiraamu ebirabo tetubyanika era mu lujja ne tuleeta abantu mpozi olwaleero bakola emikolo nga mulimu n'okweraga ng'okwo naye kati bino ebirabo bibajjanga by'abazadde kale tukyetaagisa ate mulala kujja kubiraba wano muki wabula biyitawo buyisi ne bigenda mu nnyumba era nga bwe kyakoleddwa abazadde ne babyaniririza mu nnyumba era ne bikola ki ate era obusiraamu bukkiriza nti ne ku luno lwennyini lw'oboononya omukyala si lw'oleeta ebirabo kubanga ku luno oboze buzi kunona mukyala ebirabo kati byandibadde kale bisobola okujja eggulo limu oba ennaku nga bbiri emabega ku luno ne mujja nga munonye bunonyi muki mukyala kati ekitundu ky'ebirabo oluggwa alhamdulillah tusuubira kutusiibula busiibuzi kubanga byonna ebisingadde babino ebirabo kwe kusiima kw'abazadde kye baba tukoledde waba tebakyayina kye batukola ki kye batubanja kati okusala ka keeke era nga beeri mpisa ya nnono kati ffe nga bwe tuzza obuzi keeke eyo esinga kuvunaanyizibwa ku mwana ono omuwala gwe tukola ki ne mwannyina kale bw'aba asiimye nga bwe kiri kyakulya alhamdulillah munne asobola okumuwa n'akola ki n'amugabulako n'amulyako totya mukolo kubanga omukolo wonna w'ogwagala gusobola okuggwa gino emikolo ow'emiliyoni 8 akola ow'emitwalo 2 akola ow'emmeka omukyalo omufuna ekiriwo waggulu wa byonna mpaji za bufumbo mu busiraamu kasa tuzigoberera kiba kikoze eki kiba kiwetu kale maama neyanziza enkyalina hakki emu obusobozi awo webutyo webukyalina mu bano bwe nnoonyeza bannange inshaallah Allah banampa nange ow'ebisaanizo nja kuba nfunula nange neyanziza mwebale nnyo mwebalire ddala aba Delta TV okutubeerera ku mukolo guno kale sebo alhamdulillah kale sebo kale munaito ba ku Delta TV batusomeseza guno mukolo gutambulide ku mpaji za busiraamu ate nago gutambudde bulungi nnyo bagaseemu eddiini ate era ne bagatabula obuwangwa tava ku Delta TV omugolo ali mukomawo mukagala nnyo Owakadali yatuse ali mu kidaala seyeya akosike bakubidde ng'ofuluma enkeeko. Salamu alaikum mugole. Wa alaikum salam. Jebaleko kale nyabo nawe jebaleko kale bambi tulekayo mu kidaala nvuddeyo wabadde watya wabadde walungi okonye tali soko tukoneremu Owakadali yatuse ali mu kidaala seyeya badde bakakubira gwe era bufulumye mu kidaala osose kulabaani sose kulaba Abdallah Kyebanja yani oyo sweet owulira otya mugole kulira bulungi bambi we bali kunyuma mukwano kale nyabo omukinza bulungi kalazani yakuweereza engoye zino sister bamuyitani Maimuna kitata kamekap nga kalungi saluni kyekozeeko Sharita era cleaning omwami mwasinkana wa asinkana ku ssomero liddawa embuulire wano Masaka era nga yali mu class ki
senior 4 ate gwe 2. bambi ne mwenna muli bato gwine emyaka emeka 18. bambi omaliriza okusoma kwonna Amaliriza okolera ludda wakati Magoba shopping center bakumanyi ngaani ku magoba awo ku Lusuumu. bw'oyitako bagamba kulu wuuyo baze ku mukolo gwo Bazze webaze ku bantu mukwana bakoze ekyamanyi ku mukolo gwo mami mami gwe weebaza ziruseeko mbadde zitegedde bambi mami lwaki omwebaza nnyo mukwano akoze kyamanyi nnyo. mwebaze fukamira omwebaze bulungi mami Yanziza nnyo webale kwekuma bulungi obufumbo obutukuvu. Amina. mami omwana taagala kusiibula lwaki yimuka mukwano lwaki Akola ku kyejo ye lasti boni tilasti naye nga era olina okukola ku kyejo nga aline mami lwaki taagala kuva wa mami Mwagala nnyo. nange mwagala nnyo omwana ono. bambi esanyiri omuzadde mwana kufumbirwa ensonga lwaki bayimba okuzaala kujaga butereevu. katumalirize omugole waffe simanyi alina akayimba kayagala weereza switi wo olinayo Nyinayo muwe kamwe kamorini nantume kino kyoyingidde kiringa kiyungu kwegamba ogenze kufumba ate naki nalo kale mukwano kakati omwami tunula wali mu kamera omubuulire ekikuli ku mutima mwagala nnyo. Yebale kujja kabutanswaza era ogenda ddi okutandika emirimu gyojja obufumbo ntandika nga 3 ogwokuna guno gwennyini olwaleero lwennyini olipootingirawo ku duty otandika nakumufumbira kimere ki matooke kanebazeeko ne jjajja azaala maama jjajja munnange naawe bakwebaza jjajja alhamdulillahi rabbil alamina amina andaze essanyu ery'amaanyi bye namubuulira oba bye mbabuulirira abitutte ng'ekikulu. mugole katukuleke mukwano gwe kale nnyabo ndoza byonna biwedde byagala okwogera ebiwedde sibuleko fa ba Delta bagambe ngenze kufumba ngenze kufumba ate ngenda fumbira ddala ngenda kufumbira ddala kale bayi wa mami high five wa mami high five yeah kale sabu kwa wasikulabi ebu biri satu Salasa. Nije mpaka yimba zije ochirira. mukane bali kwera ngo cyane muklaba Delta TV tukole omugolo omwami yono afuse ensonga olunaku olwaleero aze okwera nga twala ekyebeiche agamba nti yetasa kubeerawo nga mukyala we taliwo. Assalamu alaikum mugole. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitambudde bulungi nnyo sinza kweraliikirira kubanga gwe ntwala mwagala kyembadde manja olwaleero alhamdulillah maze kifuna ennyabo mwasinkana ku ssomero twasomanga ffenna ne munnange ne mulinda akulekule kuba namulaba muto era oluwezeze 18 amateeka nga tegakyatukwata konze kamutwale ntuuke ewaabwe era olunaku olwaleero
muzuddemu bingi naye ng'ate byonna birungi byokka. Okusingira ddala mukyala mukwatampola, mukyala mukwatampola ate mutya Katonda ampa ekitiibwa kyange. Ebimu ku byo naye nga bingi sisobola kubimalayo. Byemusuubiza ngazze mu maka gange, musuubiza okumuwa omukwano omutuufu. Sijja kumukolako mbeera yonna mbi emunyiiza kujjako mu butanwa. Okugira bwe kiba kize mu butanwa mba musaba ambuulire mbeere nga mwetondera n'okubeera nti nkireka kyembeera nkoze. Nsaba Katonda akkirize. Kale ssebo tweyanziza nnyo mukwano tuva ku Delta TV tukole tubawo kwagala. Tuletedde akalawo kange ako. Njagala okusiima obutandiwa mpeseza ekitiibwa mu bakadde bange. Mulimu ebibala ebya buli ngeri. Njagala olyeko okole figa siima atuuse omwana w'abalondi atuuse obwedda bwe tulinda owakatali atuuse ali mu kitala seyeera kalongala bangezo omuyigga n'enduula etagobanyakula owedda lisumulula owakatali atuuse ali mu kitala seyeera ebyemponyeza obumpa owake mpala kitaleze mbalabasa omukwano byolaba byebyomukyala Masitula Kitata era nga Masitula Kitata omukyala ono akolera Oman ye sisita wa Kaawu era nga yamubeereddewo nnyo mu mukolo gwe. Kaawu Masitula akugamba nti akwagala nnyo era akwagaliza birungi byereere. Yamufunira ne gawuni eno ennungi eriko umbrella, baagaliza birungi byereere. Mukama yongera obbakuuma naye gyali Oman abaagala nnyo mwenna. Njagala okutegeeza mukwano alaba Delta TV nti omwami Abdulatif Shebanja mutabani wa Haji Muhammad Kafero wali eri Bukomansimbi Bulenge kwegamba yavudde Bulenge n'agenda Entuuma. Baakulira ku kyalo kimu, baazaalibwa kumu, baasomera wamu era bwe batyo beewasizza. Nayagadde akagambo nti olwawezezza 18 bwe papa neŋŋamba akaana kano katereka wase kubanga akaagala nnyo. Bambi bwe bali butamanya mateeka n'otuukiriza n'olinda omwana gwaziza emyaka 18 mukasi akantu tugenda mu wedding album obeera gwe ng'osinzidde waka onoosirikira ebifaananyi ku WhatsApp ebyo ebyembaga ebyo ebyokwanjula naddala ebyokukyala n'oteekako n'eddoboozi ne tubikulagira wano ku Delta TV tukole nga bwe tugenda okukolaga bino nkagalayo. Nze Nabaterega Sarah. Twebaza nnyo Sharita bannange ne Delta TV wamu otukolera opportunity eno kuba nti naffe tusobola okulaga emikolo gyaffe mu ngeri eno. Ate banaye omukolo gwange gwanyuma era gwali blessed kubanga gwabeerawo mu biseera bya paapa awo we yajjira bannange nga 26 ogw'okumu 2016. Neebaza nnyo buli muntu eyabeerawo ku mukolo gwange ogwo okulaba nti gugenda mu maaso. Neebaza nnyo omwami Mubiru Ivan bannange, mwami wange webale kunjagala, webale kumpeesa kitiibwa, webale butangiwa era nyongera okwebaza nga nkusuubiza nti nja kwongera okukwagala engeri gy'onjagalamu. Banaye mbasuubiza nti embaga ejja, mbaagala nnyo mwenna bali ku mukolo gwange. Mwebale nnyo, sibalina ddala. Okyalaba okwanjula n'embaga
nga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza ne omukwano leero njagala otegere nti wampa